nze ntaddeko omukono gwange ku motion eno eyaba honorable bannange abakulembeddwa mu honorable Ssekikubo eyalwawo nedda ennyo okuwalaga ensi n'ekibiina kyange KNRM nti siwagira nguzi. Enguzi mu parliament muno esusse, ffe ng'abamu abalinako ebiwandiiko ebiri hidden w'obitunulamu weewuunya n'okwewuunya ani kalaani wa parliament eno agaba ssente mu ngeri y'ekyeyonoonere ezitalina kye ziraga zigenze kukola. Mbadde nsaba bannange abatanaba kuteekako mikono ku kiwandiiko kino nti banguwe embiro. Bwe bataakikole, nsaba abantu baffe abatuleeta mu parliament wano mubajjemu obwesige bwe banaakomawo mu kalulu, kuba bajja kuba tebalina makulu, bajja kuba babalaze nti bawagira enguzi. Waliwo abantu wano ababadde beefuula nti bo beerufu nga Honorable Masias Mpuuga. Nze saalina corruption yonna, naye yali avaayo n'agamba twagala parliament ebeere njerufu, twagala integrity. Kati ye obwerufu bwe sibulaba. Tetwagala bintu bino kuyingibwamu bantu b'amadiini, bya buwangwa, bikimanya mu muteesaganye. Teri kuteesaganya ku nguzi. Ekibiina kyaffe KNRM kiri ku losing support ku ground. Buli gye tugenda abantu batugamba naye enguzi esensedde parliament. Kati nze nga atagiwagira ate nga nkyayagala ekibiina kyange kibeere mu buyinza ntaddeko omukono. So mbadde nsaba bonna abatanaba kuteekako mukono bajje bateekeko n'okugumya bano bannange abakulembeddemu ekintu kino okuva lwe baavaayo ne bateekawo motion eno abantu batandise okubawandiikako ebitakwatagana. Njagala okubagumya nti temubivaako kubanga corruption fights back. Enguzi erwanya abatayagala nguzi ng'ate bakozesa ssente z'enguzi zennyini ezo ze baba bakoze eki babbye. Nolwekyo mubeere bagumu. Omunyankola agamba agumizamu, mugumizeemu n'amaanyi, mwongeremu amaanyi nnyo mukole ki, mugende mu maaso. Ffe otunaaba twewaddeyo tujja kuteekamu amanya gaffe mu mpapula z'amawulire, ku marediyo na buli kimu, abannayuganda bamanye ani alifa nguzi n'ani ali against what nguzi. So abatanaba kusayininga n'abanaagaana okusayininga n'abali kukozesa erinnya lya president, naddala bano abakulembera wano parliament, mbu president yakugambye nga gwani. President waba ayogera naffe either awandiika oba waba ayogera naffe nga NRM atuyita nga NRM parliamentary what caucus. N'olwekyo saagala omuntu wano yenna atiise omubaka mbu tosayininga, president yangambye temusayininga, alinga agamba nti president ye awagira enguzi. So mbayita mujje musayininge, naye public mwagire bano ba Honorable Ssekikubo, Honorable Pendi ku nsonga eno kubanga enguzi etwonoonye. Bino si bya bisiyaga, babita bisiyaga, si bya bisiyaga ng'abantu we bali wano bagamba buli bwe bayogera ku nguzi ebisiyaga. No, bino bya buli bwa nguzi bukenuzi bwe buli kusuula eggwanga lyaffe. So nze mmaze okuteekako omukono ne ba ministers okujjako nga minister ali ex official, naye omanyi nti walondebwa bantu kujja kuba kulembera mu parliament muno ate nga watekinga oath one. Nsaba ojja oteekeko omukono, naye bw'oba totaddeeko omukono abalonzi bakulinze kuba abantu baffe bakooye. Abantu ba bulijjo bakooye enguzi mu Uganda muno. Tewali muntu avaayo okulwanyisa nguzi. Aigigi atya buti ebitongole byonna ebirwanyisa enguzi babitiisatiisa. Bano abalala bavaayo okuyogerako babagoba ku mirimu. Tetugenda kutambula bwetyo. So mbasaba nti mutuwagire, public etuwagire, ate abanaddiini abafuzi b'ebyonsikirano manya bandi temweyingiza mu nsonga eno kuba mutandise okulaba nti muteesaganye. Tetulina bye tuteesaganya ku kigambo kya nguzi. Tuyanziza nnyo Honorable. I don't want so many questions because all of you are aware of what is happening here at Parliament. The issue is not homosexuality as alleged by so many
members, especially parliamentary leadership, the issue at hand is corruption. Corruption has become a cancer in this country, and some of us, we don't tolerate corruption. Personally, I was censured over nothing. Over nothing. They said I stole land from there, that no, there is no land she stole, but she's in discipline. Discipline over what? Because they fear some of us who come out and talk about some of these vices which are very, very negative in the society. Our party, NRM, is losing popularity amongst the population because of corruption. Parliament has lost its values because of corruption. Everywhere we go, people are saying, that parliament, that parliament. In fact, if you put up a referendum right now to ask the people, the population, whether this parliament should end where it is, that they will vote it out. So it's a shame, an embarrassment to all of us, those who are responsible for this corruption, and even us who don't support it. We are all in the same basket. So some of us must show the population that we are not part. And the members of parliament who will refuse to sign this motion, I urge the public to vote them out, because that will be a signal to the population that they are corrupt and they support corruption. I also want to say that those people, there are some members of parliament who are alleging that the parliamentary leadership has called them, saying the president has stopped them from signing. They should not put that on the president. The president's communication, the way he communicates is clear. He can write, or if not, he calls the NRM parliamentary caucus. Now, those who are alleging, especially the parliamentary leadership, that the president has said don't sign, they are just looking for their own escape. If the president wants this motion not to go on, he would call all of us. I belong to the NRM parliamentary caucus, which has not taken place. I've not heard any word from the president against this motion. So I urge members of parliament who still want to be relevant and clean in society to come and append their signatures. I also want to appeal to these members, Honorable Sechkubo, Swara, and others who are spearheading this, that publish those who are not coming to sign. Publish them. They are calling it a joke, but the population is waiting for them. When I was being censured, the motion was raised by Honorable Solomon Serraj, and he showed the public that he's a very clean man. Now this is a man who is taking parliamentary money, the service award, for what? Honorable Marcius Mpuga came out and mobilized opposition members of parliament. You remember what he was saying? That for us here, Twagala Werufu, we want, openness. Yeah? For us, ours is integrity. Where is his integrity right now? Where is the integrity of Marcius Mpuga, the honorable? If he can get 500 million, that's service award, which service did he provide and to whom? Then should also ministers start demanding for service awards? No wonder I have seen now ministers who served before, they are also coming out to say that they served this country, they are suffering out there, and they have never received anything in appreciation. Should we now start following, that direction, that everyone who serves, yes, service award, but is it lawful? Has it passed through the processes? So these are members who have taken public funds in a manner of abusing and undermining the people who sent them to this house. So they should be removed, but even these ones who are supporting them, they fall in the same basket. So I'm sure that this motion will go through, because I have no doubt that there are so many other members of parliament who don't support what is happening in parliament. The parliamentary commissioners, they became like, I don't know how to describe them in this house. They walk showing other members like as if they are under them. They will never lack a fuel. When other members are saying, I don't have fuel to go to the constituency, for them they are always saying, can I borrow? Can I give you some? Who are you?
They will never lack anything. So that must stop. And I have appended my signature. I also appeal to members of cabinet. Unless if you are not a member of parliament. But if you know that you are not an ex-official, let them come and append their signature. So that we do away with this vice. And parliament maybe get some integrity, again, because right now we have lost it all. When you revisit history, someone will say that you're doing this as a revenge. That is for you as a journalist. Me, I have explained to you that I don't support corruption. I was there essentially because of corruption. So how do you bring such a question? Olwaleero tuzze wano nzize ne bakulembeze bannanga abamu okuteeka emikono ku kiteeso kino eky'okujja obwesige mu bakomishona ba paaliyamenti. Ffe mu NUP twakuba enduulu etugamba bannange waliwo wano abaawuuta supu y'abannansi mu katale. Abantu abamu ne balowooza nti zino just ntalo za NUP. Naye tuli basanyufu nti gye kigenze kigenda ne bannaffe aba NRM nabo balabye nti ensonga nno aba NUP gye bazze boogerako erimu eggumba, kubanga n'aba NRM nabo balina ba commissioners basatu. Bannaffe bano kye baakola kikyamu mu mateeka na mu buli ngeri yonna. Baatuula bo nga bo ne basalawo okwegabira ssente mu nkukutu. Oba oli awo tekyali badde kibi nnyo singa baakiyisanga kiteeso nti kakati ekiteeso kino kigenze mu kakiiko ka paalamenti akakwatibwa ku nsonga zino, then ekiteeso kino ne kijja wano ku floor ya paalamenti tukiteesaako, kubanga abamu baali bagamba nti vice president, prime minister, speaker n'abalala nabo balina akasiimo ke bafuna nga bavudde mu ntebe. Newankubadde ffe abamu tetukkaanya na ngeri obusiimo obwo gye buli, kubanga osanga omuntu eyali vice president ate yaliko ne speaker afuna akasiimo ka office ezo zonna zonna, ebyo tubiwakanyira nga binoterera. Naye at least kyateesebwako wano mu paalamenti ne kiyisibwa. Kaakati kano akasiimo ka bannaffe kateesebwako wa ye abaffe bali bakayingira mu ofiisi nga bakamalamu emyezi nga n'omwaka tegunnawera ne batuula ne bagamba katwesiime. Mweyanza ki, mwesiima ki nga temunnaweza na mwaka mu bifo bye mulimu? Muba mweyebaza biki? Ate nga bwe mutudde ku nsonga eyo ne muziyisa ne bannammwe abamu abaatiibwa commission balinga abatakkaanya na nsonga eno. Nali e Kalungu eyo ku mukolo ogumu Oweekitiibwa Nabbanja naye najja ne ntandika okumubuuza ku nsonga z'amabaati. N'agamba naye loopu lwaki ompita omubbi? Nze wandabako mu komishoni n'abo abaatula ne beegabira ssente. Kati Oweekitiibwa Nabbanja naye ng'agamba nti bano kye baakola alinga atakkaanya nakyo. Nawulira Oweekitiibwa Rose Namayanja, Deputy Secretary General wa NRM, yavaayo n'ayogera ku nsonga zino n'agamba nti newankubadde wa NRM naye takkiriziganya na nsonga eno engeri gye yakwatibwamu. So bannaffe kye baakola kikyamu. Era tuli basanyufu nti mu NUP tuze twogera ku nsonga zino ng'abamu bagamba ezo just ntalo eza NUP naki. Kati kino kikulaga nti zino si ntalo mu NUP. Oweekitiibwa Ssekikubo si wa NUP, wa NRM n'abalala bazze basayininga aba NRM nabo bagamba nti soke tujje ebyobufuzi mu nsonga zino ekyakolebwa kikyamu. Era twagala okukubiriza bannaffe abalala batannasayininga kubanga paalamenti eri mu recess. Bannaffe abalala bakyali mu byalo mu constituency zaabwe naye batusuubiza nti bajja funa akadde bajje basayininge mu wiiki eno. Tukwasaganye ensonga zino tutandike okwetereeza. Ntera okugamba bannange mu paalamenti omwo nti ensonga za ssente y'omuwomusolo tuziggyemu ebyobufuzi ebibiina byaffe naki, kubanga ffenna gye tuva oba oli wa kibiina ki oba oli wa kibiina ki olina abantu b'okiikirira abaagala eddagala malwaliro, abaagala enguudo zikolebwe n'ebirala service delivery. So ffenna kitukwatako nti ssente bwe ziba nga zikozesebwa bwe ziti mu lukujjukujju ffenna kitukusa. So kirungi nti tukikwasaganyiza era tukubiriza bannaffe abalala tubakubira omulanga ne bannaffe abali mu opposition muveeyo mu constituency zammwe mujje tukwasaganye ensonga zino kubanga bannayuganda bali batulaba bulijjo twogera ku buli bw'enguzi, bulijjo twogera ku ssente y'omuwomusolo engeri gyebbibwa n'engeri gyekozesebwa obubi.
kati bannayuganda bagamba nti kale eno ntandikwa balindiridde okulaba baani abasayininze baani abatasayininze abatafa ku ssente y'omuwa omusolo ndowooza byebyo kale ne babiyita mu mateeka. Okusookera ddala njagala okwebaza ttiimu ekulembeddemu ensonga eno ey'okulaba nga bajja obwesige mu abo abeegabira ssente mu commission oluvannyuma nga bakamala okunzijayo. Era njagala okwebaza Honorable Sekikubo Theodoro olw'okuba nti kino akitadde mu lwatu. Mujjukira bulungi nnyo nga bangoba wano mu bwa commissioner era nate nti bo baabikweka, temwalabako ku mmeeza ng'eno, temwalabako lisiti yonna yonna wa Sergeant at Arms, baabikola nga bwe baagala ne babiyisa mu kamooli ne kiggwa ne kikomaawo ne bakikukusa era kooti oluvannyuma neraga ekituufu. Naye eno process etandise nga mulimu obwerufu obw'amaanyi era tewali kyakwekwasa wadde n'akatono, era mmanyi kigenda tambula bulungi nnyo, naye ng'ensonga enkulu yakulaba nga tusobola okwetereeza nga Parliament kuba ebikyamu bingi ebize bikolebwa wano, ne bwe tuba nga tutandise bwe tuti awo eba nkola nnungi nnyo, kigenda kutuyambako okumanya nti ebikyamu ebikolebwa tojja bikola olowooze nti ogenda kutambula butambuzi nakyo tukiwedde. Ti bw'okola ekikyamu era ekikyamu ekyo oba olina okukisasulira. Obudde bwe buno okulaba nga ebikyamu ebyakolebwa bisasulibwa. Bangi bali balowooza nti azaake mu komishoni bamugjayo lwafujjo, naye ndowooza mutansula bya buli kimuntu nga kizze mu lwatu nti abaali bakola effujjo be bano, nti abaali bakola ebituufu be bagibwayo. So nze ndi musanyufu nnyo kubanga kino kikolebwa, era mmaze wiiki namba nga practicing akasiginicha kange. Mbadde eyo mu country tour nga practicing akasiginicha kange neme kutuuka wano nga baga nti ate kabadde kabulamusi yeyo. Kati nkataddeko bulungi nnyo, era owekitiibwa mukama waffe atukulembeddemu Right Honorable Lop Joel Ssenyonyi, nkwebaza olw'otukulemberamu ng'abakulembeze ab'opposition ne tuvaayo ng'aba MP okulaba nga kino tukiteekako omukono, kubanga ekibiina kyaffe kyasalawo dda era kino twakikola dda. Katubanga baganda baffe batwegaseeko abali mu bibiina ebirala kirungi nnyo, era njagala tutwala omukisa guno okuyita bannaffe abali mu FDC, bannaffe abali mu DP, bannaffe abali mu UPC, ba independents n'abenale mu ggwe, twagala emikono nga 5. Tetwagala just 17 gyokka, twagala tulage nti tuli kimu ku nsonga y'obulyake, ku nsonga ey'obutali bwerufu, ku nsonga ey'okubanga tubuzaabuza ssente z'omuwa omusolo. Twagala tubeere nga tuli kimu, tuleme kuba nga tweyawulamu ku nsonga eno, kuba wano tewaliwo bibiina bya bufuzi, wabula ensonga enkulu yakulaba nga bannayuganda batulaba nti tufaayo. Kati ku mulundi guno mweno Parliament eno yeringa togikwatako yaffe, bannayuganda bagoberera balabe ani ataddeko siginicha, ani atataddeeko, ani yebuzaabuzizza, ani atakikoze. Era mmanyi bwe tunaaviirayo bwe tuti nga motion ezze wano mugenda kulaba abaani abatuufu, Parliament eneeba ejjudde oba nedda. So tukirindiridde era twagala tukole ekituufu mu kiseera ekituufu, era ndowooza kino kye kiseera ekituufu. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Omukulu yetayogedde. Okay, maybe kale n'abalala basayininge. Abo mbaaniriza Ani atandika ensawo yange? Ngezitowa. omukono badde practicing era siginicha eno okumala wiiki namba nga bw'oli Katabazi
nga bwe ziriwo bamwogeredde lwokwamaze okwongera lwokwamaze mba mwagala ku nze nali munnamawulire kambayambeko kinabijjukira tondaba Can we do this? Since we have 2 chairs, two get to sign, eh? Okay. So we can kubanga waliwo list endala olala batule signing Fuma tusimbudde. olwo Ssekikubo basirikale ki abakuuma lisiti zaffe b'otambula nabo? Not seriously, DPC wa wano ali notify era tebagamba nti banaalaba akafuyo konna But it's okay. Still, they were signing up for me, Mirundi. They'll count once. Ensonga bagituteedde eri serious. It's okay. It's not harmful. Kubanga eventually they will signing up bingi, they will count you as one. Yeah. Well, you might want to do it ceremoniously. Still okay. Yeah, because ultimately, even if somebody signs 10 times, they will count one. So some wanted to, those that have signed. No, with your presence. It's okay. So you can sign again. Maiza, okay. Anyadao. It's okay. I'm sure the media will reach out to. No. Aba orthodoxy mubitaddemu ebyobufuzi omanyi mu politics bakuziiko oli mulambo leero tuziiseeyo kale it's okay to sign. olakayana nnyo olakayana nnyo nosaitinganga mukama wange aliwa ebyaddala ze godfather we ze godfather we akyalira mwaka kuli kayo you can actually sign it. Yeah, it's okay. They'll still count one signature. What is that? Buli signing abala bacha signing. I think you can sit too, so that you can speak. I think the one which I never allow. eyange mwagala kugisuula abagamba somateeka akati bannamawulire mulire kasuka soko liko nabalize nati kirumira
Let's finish. Whoever wants to talk can talk after. Katusoke tumalize. waliwo abatanazayo ani atanasiga Heleni. Malize omukulu. wamagala kifaananyi Sodox kajje naye. olumala nga ne bayimaamu batuula You are vindicated. abasodokisi You are vindicated. Regerezeddwa. Maliro kwa alese kapya you have been vindicated. obuzibu temusoma Orthodox mutukoze bulungi. Tugenda Thank you so much. sodox. focus ya orthodox Beni yakangende naye limwe misa. Oba wenye kulegera omulayizo funa mwe. Tomulekera peni eyo. Kituwadde. Security bannange. Kale. Security. Noonya security. Mikono gyaffe giri safe. Kubanga oyinza otuwaamu. Aya but so far, you know, maybe when you have to give them a number. By the end of tomorrow, Okay. we are expecting our list back. Okay. Waliwo abagenzi bose? Oh, bali mu Abagamba nti abali mu nzira tebaziryamu zitumbuwa. ziri era bwezimala kyobola Corruption is corruption. Kale. Kubanga ensonga So ani kumwagala ogereko gye muli kuba tubaye tumalize yake kale empozi kino bakimukola musajja wa